hapa anakuja shuleni, anakuja kusoma. Yeah, naenda kumfundisha kila kitu. Kila ngumi naenda kujimuelezea. Yeah. Kama anakuja na ushindi ya huko Kongo, tuko na ushindi ya Uganda hapa. Kabisa. Abantu bangi batukubidde amasimu bagala tickets. Naye first come first serve. Womuntu yenayenayena awulira nti njagala kulaba ekikonde ekyenjawulo kera bukezi ku makya kubanga basirikale nabo batutegeezezza nti tebagenda omujjuzi omungi nnyo okuyitiridde tebagwagala so tulina okubeera nga tulimitinga tickets so kijja kubeera kiyamba omuntu yenayena ayagala okulaba omuzannyo guno asobole okubeera nga akeerako tickets azifune abaana gye ekikeerezi bajja kusanga ng'entebe ziweddewo kukiraba buligato oyo miro miro nawo oli miro miro ono bamuyita kende Mexico ku Saturday. Ku Saturday round isaro ya kuba wansi. Ku Saturday mu round isaro ya kuba wansi. Ono nsolo nkambwe kende Mexico. Ebikonde nabichu sakati ndi nsolo nsala busazi.